Ebigambo bino tubeere nga twewuliriza mu mitima gyaffe nga tetunnakola kintu kyonna. Tusooka okuwulirizanga omutima gwaffe, mubeere n'okuwuliriza. Omuntu yenna atalina kuwuliriza asalawo bubi, naye musooke nga muwuliriza omutima. Naye mbagambye nti omutima gwogera mpola, tegwatula nnyo, gwogera mpola. Omuntu awuliriza omutima atandika okufuga ensi ye ey'omunda atya. Bw'oba ng'ofuga ensi ye ey'omunda, obusungu obufuga, ebigambo ebibi obifuga n'obeera ng'ofulumya ebigambo ebyo ebisaanidde ebirungi. Obusungu n'obeera nga tolina busungu, n'obeera nga ekintu ekyandikunyiizizza ng'okifuga nga gw'okiraba bulabi, kwe kuwuliriza. Naye abantu olw'okuba tebalina kuwuliriza, omuntu agenda n'atandika okubeera nga obusungu ne bujja. Oba omuntu ajje, kati essaawa zino tulabye nga beetemye, abaagalana beetemye, oba omuntu ajjeyo kiso n'atema munne olw'okuba talina kuwuliriza mu mutima gwe. Oba omuntu ajjeyo mazzi n'agayiraani oba n'agayiraani kugamba olw'okuba talina kuwuliriza mu mutima gwe. Omuntu n'atandika okukola ebikolwa eby'ekirogo olw'okuba talina kuwuliriza mu mutima gwe. N'owalana banneiba bo olw'okuba talina kuwuliriza mu mutima gwo. Nkugambye omuntu alina okuwuliriza atandika okufuga ensi ye ey'omunda so si ey'ewabweru. Ensi ey'ewabweru be bano abantu abakwetoolodde, n'oyomba n'egundi naawe n'omuddiza, oli gundi n'akuloga naawe n'omuddiza. Ayo y'ensi ey'okungulu. Naye ensi ey'omunda efuga buli kimu, obukkakkamu bukubeeramu, okukkiriza kubeeramu. Ebyo by'obeera ofunye mu bwakatonda bwo, obeera n'okukkiriza mu ggwe olw'okubanga owuliriza omutima gwo. Obukkakkamu bubeeramu, kugamba obukwata-mpola bubeeramu, buli kimu n'obeera ne bakubuuza, naye bannange ono omuwala nannyombi, bannange kati nga mukakkamu, bannange nga yakyuka, olw'okuba owuliriza omutima gwo. Oli nawajja nga akukayukirako nti nannyombi lwaki ondoga, kaffe kalanduke, ng'osirika busirisi, wabula omusabira buzabizi, n'omuweereza ekitangaala n'asobola okubeera nga akkakkana. Ate gwe n'obeera ng'oli bulungi, gwe ng'osigadde tokitadde ku mutima, wabula gwe ng'oweereza buweereza kitangaala, kubanga nawe olimu ekitangaala mundaayo, oli kitangaala. Weerangirireko ebirungi. Weewaawo bantu batonda, ekyera kinjagala twogereko, obumalirivu kintu ky'amaanyi nnyo. Mubeere n'obumalirivu omwaka guno bantu batonda, mubeere n'obumalirivu mu buli kimu. Oba otambuza nsonga z'abajjajja, beera mu malirivu ng'ozuukusa obw'omwoyo bwe obukutuddemu. Weewaawo bantu batonda. So bw'onaabeera omumalirivu, buli kimu kijja kutambulira bulungi. Era otegeere nti oli Katonda eyeetengeredde. Weewaawo bw'onaabeera omumalirivu, ojja kubeera n'okukkiriza okutaggwaawo. Weewaawo omuntu omumalirivu ng'atambuza ensonga z'abajjajjaabe era afuna ebirungi. Abantu abamu batandika okutambuza ensonga z'obujjajja ne batandika okubeera ng'amaanyi gabaggwaamu. Abamu bo basuubira nti bw'onaatandika ensonga z'obujjajja, mwezi gumu bw'onaakolayo ekijjulo ojja kufuna emmotoka. Ebyo si we biri. Ebyo babeera babalimba. Nakoze ensonga z'abajjajja ne nfunirawo emmotoka. Ebyo si we biri. Ebyo bibeera bya kibbi. Mubeere n'obumalirivu mu buli kimu, kuba jjajjaawo aba akugezesa. Jjajjaawo asobola okuteekawo embeera alabe ddala kituufu osobola. ddala kituufu osobola oba tosobola.
ddala kituufu ono nalubowa anaasobola okutambuza ensonga zaffe ne bakuteekako obuzito naye nkugambye beera mu malirivu buli mbeera gy'oyitamu beera mu malirivu nti siva ku kkubo lye ndiko nedda sirivaako nkulayira ojja kuwangula mu buli kimu bw'onaabeera n'okukkiriza mu mutima gwo weewaawo obumalirivu kintu kikulu nnyo era beera mu malirivu ng'ozuukusa obw'omwoyo bwo mbagamba nnyo musabe essaala nga mugenda okwebaka naye abamutemu bayinza okugamba nti nze navudde ku mulimu nga nkooye saasabye ne mbagamba nnyo ne mbakubiriza nnyo musabe essaala ekiro ssaawa 9 oli n'akugamba nze otulo twantutte mubeere n'obumalirivu nga muzuukusa obw'omwoyo bwammwe buli kimu kigenda nakukolerera tuyina buli kimu kiriwo okukolerera ng'oyagala okuzuukusa omwoyo omu oyo akutuddemu ensi yo ey'omunda omutima gw'obeere ng'ofugibwa omutima mwana wattu n'oteekeddwa okubeera omumalirivu mubeere abamalirivu nga mukola buli kimu temuggwaamu maanyi weewaawo bantu batonda